Ekisenge kino kiteeberezebwa okubanga kyagudde ku ssaawa yonga 8 ogw'ekiro okusinziira ku baabaddewo. Kino kitundu ku ssomero lya Yohana Secondary School, kyokka bw'okitunuulira kibadde mu mbeera mbi nnyo era n'ekisigaddewo kiri mu kaleewerebwe singa tekyanguyirwa. Omuvuzi wa boda boda gwesaze mu kifo kino era nga yabaddewo ng'enjega eno egwa, ategeeza nga wabaddewo okubwatuka kw'amaanyi ekyaddiridde kwekuulira emirango okuva mu baana. Kabadde baadde bali wali kati abaana bano mulimu abakulu abakulu baabwe mu badogo situti nibabakuba wani babaga muve okuteba baana ne bajja wa dogo situti nadde mumanyi n'aŋŋamba bulaza batugobye wano naye nze ngenda kwebakanemugamba kale wabadde bamalaya abali awo nzi nenvuga nadde kupitira nenvuga piki nzira wali nadde nakanywa edakiika nkakumiraka nagenza okula ekisenga kigona kibwatuka. Omu ku mwana yawonye okufa ng'ono kyamuwonyezza ku bugobaganyizibwa banne abaafudde, ategeeza ng'okufa kwa banne kwekuusa kuba erodi yabakuba buli lukya buli lwe babasanga nga kyabaviirako okuddukira wansi w'ekizimbe kino. Naye ng'ekireetera ebyo byonna beerodiyo okutugoba mu kisenge wabatusanga twebasa ne batandika otugula emiggo ne batandika okutusindikaganya kwe kwebakanga eyo. Naye singa si beerodiyo singa naffe eno tetujjayo kuba erimu okisanyuwagazi bulungi. Polisi ezikiriza omuliro adduse bunnambiro okutuuka mu kifo kino, kyokka esanze mukaga bamaze dda okufa so nga babiri bajjiddwayo nga bakyali balamu ne baddusibwa mu ddwaliro nga biwala ttaka. Abaana abafudde apparently tulabyeko mumaaga naye betuwonyeza babiri bonna bali mu ddwaliro. Ekisenge ekyokusatu okugwa ne kitta abantu mu bbanga lya myezi ebiri ng'enjega eyasooka be bantu abataano ababuutikirwa ekisenge mu bitundu by'ezzana so nga ababiri baafiira mu kisenge kya Namirembe Guest House ng'ate ekyokusatu be baana abafiiridde mu kisenge kya Yohana Secondary School. Omukulu w'essomero lino akkiriza nti ekisenge kino kibadde mu mbeera mbi era babadde n'enteekateeka y'okukimenyawo era baateeka dda okusaba kwabwe eri ekitongole kya KCCA era kye kibadde kitannabaddamu okumenyawo ekisenge kino. So amazzi gayitiridde gawikeni mu kisenge ekyo ekisenge tokola ki kuba naye ekimulo gyaffe lyadde tetuwabaddewo baana ekintu kyabuddewo okusaba nga 8 ogw'ekiro. Tulinze KCCA eyagala kuggyawo ebintu bino omusenyi n'ettaka ero lyonna ennakutandikirawo. Wadde nga kino kye kigudde olwaleero n'ekisenge ekisigaddewo wamu n'ebizimbe ebimu biri mu mbeera mbi era byetaagibwa kuggyibwawo bunnambiro nga tebinnakola bulabe bulala. Gerard Mutumba, Delta TV, Amasukkulumu.